Asaba nebanyabo njagala okubebaza nate betutambude nabo okuvira ddala enkya onako lwaleero. Nze Fred Makubuya, ndi muzukulu wa Lusimi nate njagala okubaaniriza okuba nti tubadde twogera ensonga eza insurance. Tumanyi nti statistics zitulaze nti abantu beyongedde abasavinga sente zaabwe, abatereka sente zaabwe nga bayita mu bibiina ebya insurance. Era mukyala zawedde olabye engeri gy'atusomeseza, ndowooza nti olina ky'ofunyemu. Naye ku budde nga buno program ki ky'otunda ate nayo tugisabukulula. Ye programu yokka ekuwa omwaganya okulanga business yo nga oyita mu bitundu eby'enjawulo, aba mu downtown of course, mu bitundu eby'enjawulo abatandika business. It could be a small scale industries association member, izokuwa maybe you subscribe to the Uganda Manufacturers Association, Private Sector Foundation Uganda, associations ez'enjawulo, Kasita, Kafo, Kata, Utea, New Generation, talk about association, Uganda Medicals Association, Uganda Farmers Association. Nebirala byonna fenno kye tuyinza okukola, be namba y'essimu oba olina ky'otunda tusobole okulaba nga tutambula fenna mu businesses n'ez'enjawulo ate nga bwe tutambudde olunaku luneeno olwaleero. Kasooke tulabe businesses zino nga bwe zitambudde ate mu basuubuzi baffe abawangalya mu bitundu eby'enjawulo, of course mu downtown, of course upper town can be State Square n'okudda waggulu. Abasinga mumanyi beno ba downtown nene aba plot 1 n'ebirala byonna byonna, abakulu abali mu bitongole eby'enjawulo nabo gye bawangalira. Business was tambula, batubuli ebiki bye batunda bya sente meka era batundira wa. Nja kuba nakomawo mu maaso kaawo ate soke tulabe ekinaaba kiddako. Tuvaawo Stella, ntunda ntangawuzi n'embiringanya n'obutungulu na carrots, pepper na nyanya tutunda mukaga lukumi n'obutungulu mukaga lukumi, jinga za lukumi lukumi nazo, biringanya za lukumi lukumi. Na hivi ntu tebitambula bulungi tumona wana nakamala na kusatu nga ndi wano just iku stock ntundamu na yesi nyingi olusi ntundamu twalo gumukitundu just we watyo naye mberambi. tumona banangi tuli bubi naze wano ku lockdown naye mberambi myezi nga ebiri nga myezi mpola mpola just byokwebeesawo mberambi ye tuisubula kalwero olusi nakawa olusi nakasero olusi omuntu ofuna n'okolamu ne loss loss zibeeramu olusi ofuna profit oba okoze bulungi bulungi ku lunaku lumu olusi okola mutwalo esatu just ebiri bwe bati amanya nze watu wa Muzafal nga nkola nga manager Mr. Testy Fried Chicken branch y'Entinda. So far tuina branch nya okwetoola Uganda. We have tuina Mukabalagala, tuina City House opposite our Radio 1, tulina Egayaza, and we are growing to bring in more branches for the growing demand for our products. Okusingira ddala tutunda fast foods omuli enkoko, chips, pizzas, burgers n'ebirala bingi. Naye kulw'okusaba kw'abantu twatandisewo ne breakfast omuli Rolexes, omuli wraps, omuli omelets nga zona nungi. Tumaze emyaka 10 n'omusobyo nga tusavinga bana Uganda era nga tubaaniriza abantu bonna ab'ebika byonna okujja bagala okuliira. We have a good dining place, takeaway platforms, tusobola okuleetera ewuwo nga tosumbukanye na kutambula. Osobola tusanga ku Glovo, osobola tusanga ku Safe Border, osobola tusanga ku Jumia wonna w'oli, tuli beetegefu okuweereza. Webale. Amanya ntakatana Glamour Rooks by Nita on the Park View, level 4 shop 59, tudilinga mu cosmetics, jewelry and bags. Tutunda sunglasses, specs, tutunda ebintu byabakyala, tuyinawo ensawo, tuyinawo necklaces, tuyinawo jewelry, tuyinawo necklaces, tuyinawo ebyokwewunda, tuyinawo empeta, tuyinawo bracelets ne bango, n'ebyabasajja tubiyina, tuyina sheds, tuyina ensawo,
mubia cosmetics trina obwa maso abakozesa mu makeup trina vagisel abachala abachala trina deodorants trina ebizigo trina shower gels trina ninsawo tusangibwa wano ku level 4 shop 59 Park View. Tutunda both retail and tusubuza ne okutunda obutunzi. Ke twatandika na bu earrings kuba abasinga we basingo twala like tudininga mu bantu banji naye abakongo be basingo didingiramu. So twatandika in a small business of these earrings. So we came up twajana ne tubera nga tuongeramu ne necklaces ne bya cosmetics techiba changu kubanga ba customer baba bampola ampola kubanga babera te baba manyiza maso kati nga abakongo begula konga bonga bo abakongo naye with time otuka ne babera nga bajja bakopinga up bidona zona chisinzira walo is better thick ne is better thin walo is better three layered ne is better two layered layered kiba kitegeeza nti ziba satu mwemu then ebiri ziba mu biri mwemu kati ngeno eri one eri emu eyandiyambadde necklaces ziri satu ziba nti no omuntu tayambadde byakwewunda ebyomu matu abeera asookwambala ezo satu ate nga ayambadde open dress oba ekintu nga tekibika nga kiri mu bulago earrings enene zambalango okoze kale enviri kisinzira kuba earrings enene zinene za danglers zijayo facing antono so ngokoze enviri ezidde mabega obanga you feeling ngoli owulira uncomfortable kisinzira earrings walant rings ne earrings kati earrings walo zinene ezo kumulimu walo neza pati ezo kumulimu waliweza offices neza bulijjo omuntu wa bulijjo waliwezi li simpe nyenyenyo nga butonotono nga bumwanguira okuteeka munagenda kumulimu nga tebusika nnyo bantu ntino pate then waliberawo nezino eza pate nga ziri too much nga nyingi earrings ezo ozambala on a daily buli lunaku kubanga ng'omukyala era nawe okimanyi omukyala oba erina okwefaako oba olina okwambala bunene obutini kati nga zineeno mulimu n'ezaabato kati zineeno on a daily obeera olina ozambala buli lunaku abatalina ziri like amatunga mawumule tusobola okuba nga tubafunira ezitali z'abatu mawumule kati tulinawo nga zineeno zinabeera bride abeera too much abeera nga olaba tino okoze omukolo kwanjula ne mbaga zineeno ne pate nga ngenda ku birthday ngenda nyambadde dress yange sobola otteekako kane amanya bambita mulungi Daniel ndi musajja wa kuno kukitundu Bugembegembe kawa Kiso Kayunga nze mulimu gwenkola nkanika TV era nzigula ate era nzitunda mulimu kuno nga nkyali mukyala ewaffe eyo nalina ekirooto ky'okukola ku masannyalaze oba okukanika okanika ebyamasannyalaze oba okukola amasannyalaze kati nali mukyala eyo nandi wa mama wange eyo Masaka ne baba wankubira essimu nangamba ampeerere nsobole okukola omulimu guno gwe njagala kubanga gwe nali nfiiringa mu mutima gwange njije ngukole kakati nensalawo okuva e Masaka nenja nensoma kkoosi emyaka ebiri nasomera nensoma kkoosi ey'okukanika ebintu bino ebyamasannyalaze byonna ebikozebwa amasannyalaze nengisoma emyaka ebiri we nagimala emyaka ebiri ng'era nga ntandise okukwata nga ntandise okukwatirira kwatiramu ebiyigayiga nga nsobola okukanika akanikako we namala emyaka ebiri neŋŋenda nenfuna wenkolera ka intani wa boosi nenfunayo boosi omu nanteeka mu wakishopu ye nentandika okukolera mu workshop ye nga wemuweereza wenkola wenkwata ku tivi kakati wenvudde okutuukawo nange nsazeewo ntandika okuteekawo ogwange mpola mpola mulimu guno mwangu ate era muzibu omwangu omulimu ekigufuulwa omwangu guno kasi oteekayo omutima gwo nga kyokola ekyagala n'oba tewasoma n'oba wasoma n'oba tewalina feeling ekukola naye ng'owulira nti okwagala mu mutima osobola okukola n'okuggyamu omulamwa ate ekigufuulwa omuzibu bw'oba tewuwulira nga tuteekayo omwoyo ku bye bakola
noteka toteka yo mutima kuyokola atenga neba customer tukukute bulungi kufuka muziba kuita no mubi kato inokola nga ekintu okyagala atenga okimayinti okikola no mutima gumu osobola okujjamu omulamba ko kitinu kyoto omulimu guno nga ndaba nakima amazi kukyala agenda gakimira emyaka 5 akutuka omugongo naye atenze guno omulimu nemba nkadde nga ndi katebe nsobola okugukola nga otudde wansi nsobola okukanika omulimu guno ebirungi ebirimu nti gufuna sente ofuna sente osobola okuba nga otudde awo ngaobadde tosuubirayo wadde akantu naye oba osobola okukola emitwalo 10 mu ddakiika eziwera 4 oba musaawa emu osobola okukola emitwalo 10 musaawa emu osobola okumala essaawa namba ng'otudde oba essaawa 2 oba essaawa 3 naye ate oze woofunye ofuna kiralo ofuna ziri zonna n'ogatta ne guli n'ogatta ne ziri essaawa zebayotakula zonna n'ozigattiramu ofuna sente ate ekirala obuzibu obulimu wotakwata bulungi bakasitoma biba bigenda kukulema bakuyita omubbi bakuyita muyaye bagamba bamakanika bayaye bagamba bamakanika babbi naye ate tetuli babbi naye jasi naffe tulya ku bwongo bwaffe tulya ku bwongo kati omuntu akulaga nti ate agalagamba nti omuyaye ate n'omuntu asobola omubba ng'atunulaawo olwo omuntu osobola okumubba naye ate tetuli babbi naffe tukola tuteremu ekyo tulina okukola ne spare gutaddemu tulyoke tufunekofuna ekyoyagala tetuli babbi bamakanika bagamba nti bagenda kuteramu ekipya asobola okugyamu ki tivi eri ekikadde ky'olaba nti kikadde naye ng'ekintu ekyo kiramu kyanga kyali kiramu kikolera ddala nga kigenda singamia lwaki mba nkusasula sente z'ekipya nga kikadde olw'ensonga lwaki nkusasula sente z'ekipya nga kikadde nyinza okugamba ekipya naye nga nina akantu kange kapya kakyakola nakalaba mu saketi kakyaliyo kakola naye gwe n'olabanga nga kudde eri mu saketi olw'okuba nga kudde mu saketi kati gwojja lowooza nti kikadde so kiba kikyali kipya kiba kikyakolera ddala kiba kikyakola naye wenkugamba nti ngenda kuletera kipya yes nsobola okukuletera ekipya naye nekino ekikadde ekiba nga kikyasobola okukola mba nsobola okikuteramu kubanga kiba kikyali kipya ekintu kyo kiyita ekifu ekikadde kitakola kiba nga tekitakolerako ddala kyebayita ekifu kiba tekikyakola kiba kikadde naye ekintu ekiba nga kikadde nga kisasobola okukola kiba kisasobola okukola kiba kyasobola okikola nekikolamu omulimu guno nze nakatandika ebbanga siddene nasooka nengulayo display oba tolina nyumba osooka n'opangisa oba tonapangisa era osooka n'okola emikwano ku kyalo w'oli kubanga ne bagenda nga bakuyitaayitamu boosi jangu otukolere kano awo ne batandika okukumanyira kati bw'ofunamu ku busente ng'ofuna akazigo akamaaso ofunayo omuzigo nga gwa maaso gukola guli bungi wennyini wennyini ku kkubo n'otandika okukola n'oteekamu amasaago n'oteekamu amasaago mpola mpola kati nze wano nakatandikawo ebbanga siddene bino ebintu bye mulaba nabiteekamu dust capital wa 7,000 capital wange gwe nakateeka wanene naye kati wenjogerera nakakola wiiki emu naye nakakola 7,000 ate era nasevingako 5,000 ate era nga n'okulya ndya osobola okukola mu wiiki emu n'okola engeri gye nakatandika osobola okukola osobola n'okola 5,000 bino ebyokanika ebyokanika birungi nyo osobola okukola n'oggyamu ekyomulamu kati tivi ekozeeko bagiyita tivi ekozeeko tivi tulinawo emitendera tulinawo ezirina inchi ez'ekumi n'ennya tulinawo 3x2 tulinawo 2x9 tulinawo mmeka tulinawo zigenda mu inchi ezi kati tivi kibuto kangezeka 14 akana akatono akatandikibwako ka 14 akaliddeko tusobola okukaguza 8,000 akakozeeko akapya kabanga 18,000 kw'abiri kakibuto kati tivi flat tubayo ne flat screen eri empya ya 5,500 ku 6 empya kati tivi eriddeko eba 3,400 eyo tivi eyo flat screen sadeku mukaadi eyo era nkuba omulanga gwange buli muvubuka yenna atambula mukulu okanika kulimu sente makanika tasula njala n'oba omaze olunaku lulamba nga tokoze naye era webunazibira omuntu asobola ovayo n'agamba nti jangu nkolere kano nakuwa 5,000 ng'obudde buzibayo tosobola azisuubira kati kyemba kuutira abavubuka abaleero okanika kulimu sente okanika osobola ofuna wansi n'otuula bulungi n'otakoowa okanika gwe mulimu gw'oli simaati
okanika wanerya matibwe tula wanso vawo lisimati teli kwedugaza todda mubino bwataba wala anti avaba a ebita tubikola mulimo ogwafe abawala soka no batake bali kubanga bino bitaga mu matex munji bilimu mape kulimu okubala kunji oyino balanti bino mulimo anti kati obitabiko ebinji otabika abawala otabika muno okanika kuno okwafe kitegeza anti ogenda gatta ebintu byabandi omulimu guno ngwagala nnyo kubanga kwempulira ku mutima ngwagala gumpa chemba de sisubira kuchensubira ngazi atecho gogu inzo kunsu sawo kuchensubira we ngama nti onaku kangere no nye yo mutwalo gogu sobola okumpe mitwale itano chemba de sisubira kache chama echi nkumi demo sisobola gama nti onaku kangere nkole 10 ngawe nabera wakabalagala nti wano balance nti capital wange nfisa kozimu nze siji ko bino nti onaku ngenda kola zino kati ngenda ne onaku nsoko kola 5 onaku nsoko kola 10 atenta ne nkola 2 kati chiri konti onaku wezi tingaenda kola zino wezi kati mama cheche echinkumi de mulimu kubuka adye ye waka nze mbagambe kuno mulimu na kutanika ni capital wa mitwalo mukaga nagula bino bi display byange nabigula emitwalo ena nabijja mu town Kampala na ngula bino nembireta nakugulanga mikwano jange ba makanika nembireta bigula emitwalo ena nenfuna pichi nenjiwe mitwale ebiri nenjireta neta alikokuja neta nebisoma nekuwa kati kapitesi nene nyo natandika nemitwalo emitwalo mukaga okubaniza nate basebo ne banyabo of course tuli mu program chicho tunda ndoza mulaba emirimu gy'abakulu abasinga bali mu kwekolera mu bitundu eby'enjawulo of course downtown bitundu eby'omunde bali mu bitundu eby'enjawulo nitugenda kubanga tu mulamu katono na ye kusawa mnana zagenda kubamba lekera Maseli na Makune agenda kuba abatwala mu program the Trading Dawn of course chicho tunda hicho agenda Damas but at the top of the hour Maseli na Makune aja kuba aja atutwale mu program the Trading Dawn.